Omutaka John Mulumba Luswata ngo ntata mama wa Buganda Nabagereka Sylvia Najinda ono nga yafa endwadde y'omutima era nga yafiira mu ddwaliro e Nakasero gye buvuddeko olunaku olwaleero omubiri gwe guleeteddwa mu kanisa y'omutukuvu Paul e Namirembe okusabira omwoyo gwe. Ekanisa ejjudde n'ebooga era nga beetabye mu kusaba kuno kubaddeko abakungu ab'enjawulo okuva mu gavumenti ey'Emmengo abakulembeddwamu Katikkiro wa Buganda Kamalabyonna Charles Peter Mayiga kosa ne bannabyabufuzi okuva mu gavumenti eyawakati okubadde abaka ba paalamenti baminisita wamu ne Lord Mayor wa Kampala Erias Lukwago. Okusabira omwoyo gw'omugenzi omutaka Luswata kukulembeddwamu omulabizi w'e Namirembe Reverend Wilberforce Ntikyoluwalira. Reverend Ntikyoluwalira mu kubuulira kwe akubiriza abantu okwekebera mu bintu bye mu bulamu bwabwe era ng'agamba ensangi zino ebintu ebikolebwa mu ggwanga Uganda bikaabya nga bifaananirako ddala ebyo Yesu bye yasanga ng'ayingidde mu kibuga Yerusaalemi. Okuyingira kwa Mukama waffe Yesu Kristo mu kibuga Yerusaalemi mu kitiibwa nga yeekaaga yatuuka n'okugamba nti bagifudde empuku y'abanyazi wateekebwako ebisangosango n'okukubibwa n'okudolongebwa era n'okuttibwa era nga bwe tubirowooza ebyo twebuuza obanga eri akwamira kibuga kwatunuulira ffe mu Uganda muno alaba ki. Ye Nabagereka Sylvia Najinda mu kwogerako eri abakungubazi annyonnyodde ku bulwadde obwa kitaawe Luswata era nga bwadde bwa mutima era nga n'owasinzidde neebaza bonna ababeereddewo amaka gaabwe mu kiseera kino ekyokulwaza kosa n'okufiirwa. Tuyimiridde awamu abali wano n'ababali bweru mu kiseera kino ate nga tufunye n'abantu bangi nga badde batusabira tubeebaza nnyo nnyo. Nabagereka asinzidde wano n'asaba gavumenti y'eggwanga Uganda okuteeka ennyo essira mu nsasula y'abasawo naddala ab'emitima kubanga abakugu mu ggwanga mwe bali naye nga abasinga badduka mu ggwanga olw'ensasula embi. Mu byobulamu mu Uganda kubanga tulina abasawo abalungi ddala ne tulina okubawa support mu ngeri zonna esoboka balyoke basobole okuba nga bakola emirimu gyabwe obulungi nga balina obuzibu babulina naye ate nga balina n'okwagala okuba nti kibasigala mu nsi yaabwe bakola training erina okufunibwa ne byonna kugamba banange tusobole okulaba nti ekintu ekyo tukikolako. Ono era asinzidde wano n'asaba n'abyabufuzi okussa ebbali ebyobufuzi nga kituuse ku nsonga ez'ebyobulamu kubanga obulwadde tebusosola muntu yenna. Okujja ebyobufuzi mu ndwadde health maybe kisobola okutuyamba. Wano abakungubazi ab'enjawulo baganse ebimuli ku mubiri gw'omugenzi okubadde bannabyabufuzi ab'emikwano ne Katikkiro wa Buganda wamu n'abantu abatali bamu. Ye Namwandu Edith Namirimu Luswata atenze okwagala bba kw'abadde alina eri ye nkosa n'abaana be. Abadde ayagala nnyo abantu nnyo ate nga nebagala yali omusajja ayagala ate nga ayagaliza. Because of who he is, he influenced my choice in who I married because I was looking for somebody. Dr. Isaac Senabulya ono nga musawo wa mitima annyonnyodde ekyasse omugenzi era ng'onaasomesezza ebimu ku bireeta endwadde eyo ey'omutima era ng'onaasabe n'abantu okwekebeza bulijjo puleesa buli kaseera okusobola okwetangira obulwadde buno. So mwekebeza abantu okubeera okunywa omusojja mutwaliro bakebere pressure bamanye ekireeta pressure tukakawukana nnyo ejjo tetutambula kimala omunnyo omungi wamuddagala enjawulo tukozesa steroids kyenyamiza ennaku zinoafuna senyiga bamuwadekisa bamuwapenisolo owulira mungi waligwadde nebwakutwa kikukyongeza ebirungi ebyobulamu obuzibu naddala kwagala n'omutima. Omutaka Luswata wakuziikibwa olunaku olw'enkya wabula nga wakusooka okutwalibwa mu ssinzizo erya Nkumba Church of Uganda. Kiza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.